okuleka emikolo gye babaamu. Kaakati ate ffe tuba tujaguza lunaku lwa Idi. Buli yenna alina omuntu eyagenza okulamaga okuva na leero muteeke nnyo mu dduwa. Emikolo gya Hijja oba otadde obulamu bwo mu matigga, oba otadde obulamu osembeza obulamu bwo mu kufa. Kyova laba bahaaji nga tubateekateeka tubagamba ne balivaizinga ebiraamo. Si kulwa ng'agenda nga waliwo akaana ke yazadde nga takataddeemu n'atadda gaa nti mu kiraamo kya haaji omwana situmulabamu n'okurivaizinga ekiraamo kyo. Naye ate totya gaana kugenda kukola hijja, totya gaana kukola ki? Agenda okole hijja. Naye oba ogulidde emikisa olw'omugoteko n'omujjuzo okubeera mu nsi eyo, naddala mu myaka egigenzegenze. Abantu abakuliridde mu myaka kyangu mukosa n'afa. Kati omuntu obagendanga omuntu oba agenze mu hijja omwongeranga edduwa, omuntu omwongeranga edduwa, bayinza okwerinnya bokka nga teri abakonyeko stampede ne beesogonyola bokka kubanga omujjuzo guba mungi. Kati naddala okuva kati leero nga 8 paka 13 kubanga nnaku za mikolo akayisa nnyo, nnaku 6 muzisula mu ddungu naye nga woteri wagipangisa nga weeri ne shawayo ne esi nga mulimu nsawo yo gwe ng'oli mu ddungu kubanga Allah gyakwagala. Woteri mba mwazipakisa nga gyeziri naye nga muli mu ddungu ly'emina Allah gyatwagala gyetuba tukolera emikolo egya hijja. Tusaba Allah tabaraka wataala fenna atutwaleko okukola ku mikolo egya hijja. Nja kusaba omusomi waffe atwaleko mu kitabu Siyamu. Tugenda oluusi tubuuka olw'obwetaavu atwaleko mu kitabu ky'okusiiba ewali hadisi ez'okusiiba ku Juma. Mulimu hadisi bbiri mu Umdatul Ahkam ze yaleeta Sheikh Abdul Ghani Al Maqdis. Tugezeeko kuzisimaasima tufune ekifaananyi ky'enkya, kubanga ekifaananyi ky'enkya essimu zokka zokka ze twakakifunako zintiisizza. Essimu buli akuba essimu ali ku kigambo eki seeka batuganye okusiiba enkya okuggyako nga wasiibye ku lwokuna. Ate tubadde visitusiibye nga tulinze harafu kakati ate ku lwomukaaga n'olwomwalutugaana dda. Kakati ate batugambye nti okuggyako ngo n'osiiba enkya n'olwomukaaga ne tubagamba nti ate olwomukaaga mwakola ki? Mwemwenyi mwatugana okusiba olwomukaaga ate otugambe tatusiba olwomukaaga. Kati nja kusaba omusomi waffe agendeko mu kitabo kya Siyamu asimeyo madisi ezo tugezeeko kusimaasimamu tulabe insha Allah. Naam. An Muhammad bin Abbas bin Ja'far qala sa'altu Jabir bin Abdillah radiyallahu anhu ala an-nabi sallallahu alayhi wa sallam an sawm yawm al-jum'ah qala na'am zada muslimun وربي الكعبة. دم حديث عن محمد بن عباد بن جعفر قال سألت جابر حديثي إفاكو محمد بن عباد الجعفري المخزومي يتابع أبا مكة أبا مكة بلا مخزومي جعفري بن محمد بن عباد الجعفري المخزومي تابع وماني نيو ميزي اسمك بجبيري بابي هريرة عبد الله بن عمر اسمك الصحابة بنيني اسمك يريم نيم من مكة أفهم كبير زم كبير زبي مكة المخزومي ببنو مخزومة وانغ ببنو مخزومة bebaali badirira Bakuraishi mu bbeeyi. Abasinga ekika ekisinga ebbeeyi mu nsi yonna Kuraishi mwava sallallahu alaihi wasallam kyekisingayo kuba ekyebbeeyi mu nsi yonna era tewali kikivuganya era tekiribeerawo ila qiyami saa. Era n'ekibuga mwasibuka sallallahu alaihi wasallam Makka kyekibuga ekisinga ebbeeyi mu nsi yonna tekigenda kuvuganyizibwa mpaka ku yawmul qiyama. N'olulimi lwayogera
sallallahu alaihi wasallam lwerubuga lwerulimi olusinga ebbeeyi mu nsi yonna. Tewali olulimi luyinza luvuganya wadde sekendi ila qiyami saa paka ku yawmul qiyama. Amakulu nabbi sallallahu alaihi wasallam ye Allah yamulonda mubiri the best ebisinga okuba ebirungi ava Makka. Olwo naye ekibuga kyomanyi ekivuganya Makka ng'okitugamba ssebo nga tukuwa obugalo ekiriyo, kubanga ebirala byogenda okwogera mulimu mabaala ga mwenge n'okwambala enkunamya ekiro, muli mutuddemu ennyumba ya Allah. Kati ngani avuganya ekyo? Mutuddemu ennyumba yani? Bwe ntuuka wano ntera nnyo okutabuka. Togezanga n'okkakkanya eggwanga lya Saudi Arabia, ne wabiranga balikakkanya olina odidifendinga, wadde nga politics tebamutambuzanga bw'oyagala gwe. Lwaki? Lyetisa ennyumba ya Allah tabaraka wa taala, tayinza giteeka mu basiru. Yali abamanyi nga n'ebijja okubawa bimanyi, n'ebibuga ebisigadde yali amanyi ebbeeyi yaabyo. Nti Pari tayimu ejatuuka nga kibuga kya bbeeyi tiyateekayo nnyumba ye. Brussels tayimu ejatuuka nga kibuga kya bbeeyi tiyagiteekayo. Kati tayinza kulonda basiru? Gwe n'omanyi abagezi gwe nga bw'ofaanana bw'otyo. Eyo ensi ne bw'ekunyiizanga entya tugivangamu. Iba landlord b'ennyumba ya Allah tabaraka wa taala. Kyokka ekyo kikumala. Politics bamutabudde, bameedi baffe betuweereza babayisa bubi, nankani nankani nankani, bula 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 bula, basigaza ekitiibwa ky'okuba nti bye balabirira ennyumba ya Allah tabaraka wa taala. Ogidifendinganga? Ate n'ebimu abapropaganda w'abamagulumeeru abo ne batubuzaabuza ne batulimbalimba ne tukyawa ensi eyo, kubanga eyo ensi eringa nkoko njeru mu lusuku, ne weyekeekawa kamunya akola ki? Agiraba. Kati bo ke bakulamu ensobi katonda we bati bamagulumeeru nga bakazindya bati, ng'ate naffe tubeegattako. Ogezanga okulaba nga tubeera mu balabi ba Busiraamu ate ng'oli musajja Musiraamu, otya ng'ovumirira eggwanga eryo ate nga lyeyetise baitullah, lyeyetise ennyumba ya Allah. Inna awwala baitin wudia linnaasi lallazi bibakkata mubaraka. Ennyumba gye natuka okuteerawo abantu eyokukolerako ibaada yeyeri e Makka. Bakka linnya lya kibuga Makka, kubanga Makka Allah amuyita amannya kumi mu Qur'an. Ummul Qura, Makka, Bakka, Masjid al Haram, Balad al Haram, wonna mannya g'ekibuga ekyo. Ma'ad, inna alladhi farada alayka al Qur'an laraddaka fil ma'ad. Eyakussaako Qur'an ajja kuzzaayo wammwe mu kibuga kyewammwe. Nga bamaze omugobayo Makka, ategeeza Makka. Awo bwe ntuukawo ntabuka. Ate abalala ne bagamba nti waawo yalina kwogera ebyo bye bamusomesa bamuwa ne ssente. Oyagala toyagala butoyinza butakusomesa. Bwe batakusomesa dayirekiti, bakusomesa indayirekiti. Ku lwaki? Abasomesa bo bowulira nti bagala nnyo ku mutima bakusomesa bulungi bye basomesa. Era kaka ne bakusomeseza indayirekiti. Sheikh ogwo owulira nti omwagala nnyo akusomesa bulungi iri muno ojumatira, be bamukola ki? Kati akusomeseza indayirekiti. Bw'ate akusomesa dayirekiti, akusomesa indayirekiti. Abaana bo b'ozadde gy'obatwaleeyo ku secondary Islamic school naki, abasomesa ababasomesa be babasomesa. Ku university gy'ogenda ogenda ku IUIU, abasomesa abali be babakola ki? Ng'obabonera wa? Baatayiza ddaawa. Tolina bubawonera. Ne bw'ogenda e Misiri, n'ogenda e Sudan, era ojja kumaliriza nga abasomesa bagenda kusoma ate nabo bagenda eri gye baakola ki? Katonda oddukira wa? Daawa bagitaayiza. Naye ebiseera ebimu tugenda ne tukola obulabe ku nsi eyo, naye nga lwokola tetumanyi, batulimbye erimbi ne batudyekateeka. Eyo ensi yetisse ennyumba ya Allah tabaraka wa taala. Ekyokubiri, we bamuzaala bamuzaalamu eyo ensi sallallahu alaihi wasallam.
eina abalabe bangi olw'okuba eine ekwatiridde ebendera ya la ilaha illallah. Buli akagikonako bakazimbulukusa. Weewalanga okubeera mu balabe b'ensi. Ekwatiridde ebendera ya la ilaha illallah. Buli akakonako. Eyo sereebu mulamba nti buli ekimukonako baagala omukuba ekigo. Ng'omumanyi ba sereebu. Akana kawala kavayo ne kamwerijjako kati ha ensi yonna neewuuma ye Saudi Arabia. Kantu katono nnyo bwe kati ensi yonna yonna ng'evaayo. Kulwaki erina bendera ya la ilaha illallah ate abalabe ba la ilaha illallah naffe ne batukozesa ne tukola obulabe ku la ilaha illallah. Tubadde ku taabe yono gwe bayita Muhammad ibn al-Abbad al-Ja'fari. Abambanu makhzuma kabira edirira ya nabi sallallahu alaihi wasallam ya ba Quraysh era babanu makhzuma bali bavuganya nnyo bayisa ba Quraysh ninga tebayisika kubanga ba Quraysh bibali mu ntebe ezo kabira biri Quraysh ni babanu makhzuma mumuva bayivu mumuva bakulembeze mumuva bayina sente buli shimu kiri mikono kyabanga mikono jabo bali bambejja n'abalangira. Kakati tabi ona atugamba nti yabuza Jabir ibn Abdullah al-Ansari al-Khazraji. Sahaba itiba Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu yumu na Madina. Ono tabi eti yalaba kunnabbi sallallahu alayhi wa sallam. Asuma kumusumisa we Jabir yali umuizi wa nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Anaha Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ansawmi yawmi al-Juma kala naamu. Wafi baadhi riwaya wa rabbul kaaba. Yambuza nti nabi Yazizo kusibu nakule juma. Jabbe na mga nti Yazizo nakukulusiba kule juma. Mriwaya muslim naga nti wa rabbul kaaba. Ndaira omulezi wa kaaba yo. Nabi sallallahu alayhi wa sallam yatugana kusibu nakule juma. Ya hadithi sose wano. Muhadithi zigana okusiba nakule juma. Lwacho nakule juma barugana yidi. Yidi ya wiki. Tuina yidi satu. Yidi al-adha, yukusada yibisoro. Yidi al-fitri, yukusiburuka ngatuba mlamazan. Ne yidi al-usbu, yidi ya wiki. Kati oloktanu, eba yidi. Chiganiwa, okusiba, kuluna kuluno, olwa yidi. Ni echi chibagano, okusiba kuluna kuluna yidi luno, atafarrud. Bisiyami yawu meljuma okulusiba lwokka okulusiba no takhsis siyamu yawu meljuma dulo ndayo nga guli agalo kusiba kubanga chikizibwa okulonda yawu nakuno siba chitechewali sharia tekugana kubera awo niwe kumamu okutaka nuganze lokusa tunja kusiba nine ibada zange zinyaga lokola nebi nyaga lokusaba Allah nine ebintu seko nyaga kula taubanyi nebi nyaga lomusaba no siba olejuma yarugana sallallahu alayhi wa sallam takhsis siyamu yawm aljuma naye bwe kijjanga waliwo ennaku ezizze ez'ensonga ate tulusiiba nga luli lwokka lwa kutaano waliwo zibaita edhawatil asbab ennaku ez'okusiiba nga za nsonga nga yawmu arafa tekitugana tusiiba kubanga n'ekiri twakiyiga tetulusiiba wano kufenna batudde wano njagalulya waniko omukono ngambe ez'ensiiba olunaku lw'ejjuma taliwo tuli balungi hadithi twagitegeera yagano tusiiba naye waliwo ensonga eguddewo kambaletera ekifaananyi tulinawo al awqat al manihiyu anha waliyo ebiseera byebatugana okusaaliramu essala nga kiri haramu naye ate ezo ensonga tuzisaala kati ng'essala y'omufu yo terinda essala y'omufu teriiko budde kubanga ya nsonga tahiyatul masjidi teriiko budde batugana okusaala nga subuhi ewedde kaseera kalidde haramu okusaalira mpaka ng'enjuba evuddeyo ekigero ky'effumu naye singa kakutanda mu budde obwo n'oyingira omuzikiti ate olina okusaala kubanga eswala ya nsonga salaatu l istisqa eswala y'okusaba enkuba teriko budde salaatu al kusufu eswala y'okusiikirizibwa kw'omwezi oba enjuba wekigwirawo tukola ki kubanga ezo za nsonga kakati
n'okusiba bwe kuli yagaana okusiba olunaku olwokutaano sallallahu alayhi wa sallam kubanga yidi ya wiiki naye bwe wajjawo ennaku ez'ensonga nga yawu mu arafa tulina buzibu kusiba lunaku olwo nam Oweekitiibwa Abi Hurayra Abdurahman bunu Sakhar Adaus okuva e Khaibar musajja le Khaibar yasibuka omusomesa abasomesa ba umma eno atugamba nti samiitu nabiya sallallahu alaihi wasallama yaqul nze kennyini namuwulira n'amatu gange ng'agamba nabbi sallallahu alaihi wasallama la yasumanna ahadukum yawma aljuma illa an yasuma yawman qablahu au ba'dahu tasibanga omumwe lunaku lwejjuma okujjako ng'anaasiba olunaku before lwe lwekuna oba ng'anaasiba olunaku after lwe lwomukaaga eno hadith era naye egaana kusiba lunaku lwa jjuma takhsis siyaum yaum aljuma etugaana okulwawula naye obanga onoolwawula onooluteekako lunaalwo before oba after before ye Thursday after ye Saturday ate eno hadith yeeraga nabbi yakkiriza okusiba olwomukaaga era bannange eduniya ekwewunyisa bona okusoma mu bitabo bya irimu ebikukunavu nga bukhaari ba musirimu bo tebalina buzibu nakusiba lwamukaaga ate obuzibu buli ku lwakutaano tebalusinya nako olwomukaaga kubanga ate hadith ekkiriza yeegaye nti okujjako ng'onoosiba before oba after onaku lwokutaano bwe luyitawo kiki ekiddako ng'atugambye nti okujjako nga nasiba yauman qablahu au yauman ba'da ng'onoosiba adde before oba adde after ate ng'onaku lwokutaano bwe luvaako lwamukaaga era bwogenda mu bukhaari mu musirimu bo olwomukaaga tebalusinya nako kubanga tedo lusiibwa terya lugaana kalunsambuli yali ku lwakutaano takhsis siyam yaum aljuma okululondayo n'olwawula nga gwejja kusiibanga olwo naye bwe kiba nga ate olulonzeyo n'olwawula ng'ojja duteerako olulala ate kikkirizibwa before oba after kikkirizibwa okusiiba kaakati enkya yaumu arafa sawalla tuuseeyo tukkirizibwa okusiiba n'abatasibe leero lwakuna bakkirizibwa okusiiba n'enniya eya yaumu arafa so si yaumu aljuma kubanga yo onaku lwa arafa ziri mu nnaku eza dhawatu lasbab ennaku ez'ensonga ezigwawo obugwi tetulina buzibu kulusiiba insha allah nga tusuubira okuba ntufunamu empeera mu maaso ga allahu tabaraka wataala ye hadithi eno la yasumanna ahadukum yauma aljuma tasibanga omumwe olunaku lwejjuma illa an yasuma yauman qablahu au ba'da okujjako ng'anaasiba before oba after ekyo kiri takhsis bwobanga olwawudde kubanga babuza sheikh fauzan omuvubuka yamugamba nti abeera n'obuzibu ennaku olwa mande emirimu gye gimulemesa okusiba mande naye ate ku lwokutaano aba off omulimu ku lwokuna n'olwokutaano aba off kati ayagala kuliwa mande nambuuza bwe nsiba olwokuna n'olwokutaano mba mpitawo kubanga mande emirimu gye nkola sisobola kusiiba lwa mande olunaku olwa sunna ate ntyo okusula ennaku ebbiri mu wiiki nga sizisiibye sheikh namugamba nti bwobanga osiba olwokuna n'olwokutaano siiba kubanga jjukira yagenda kuba mu mbeera ye bwetu egenda okutambula ga nti kasite obanga wakulembezayo olunaku kabula before hadisi bwetugambye n'osibanga olwokuna n'olwokutaano lusiibe kubanga otaddeyo emabega ekisonyisa biidhinihi tabaraka wataala ekyo kiri mu takhsis abeeyawulidde ku nsonga kubanga yali agenda kitambulirako emyaka enva ku nsonga eno nga ntegeeza nti biidhinihi tabaraka wataala ebitabo ebibiri ebisatu bye tutunuddemukko tebitugaana
abagenda osiiba olw'enkya lwokka bakkirizibwa okusiiba yaumu arafa. Naawe ggwe kennyini mu nniyayo okimanyi nti osiiba yaumu ljuma, mu nniyayo mulimu kiki? Siyamu yaumu arafa. Yaumu arafa ni yaumu ljuma ziri bbiri za njawulo, si zeezimu, ziri bbiri za njawulo. Era kyatugaana sallallahu alayhi wa sallama takhsis siyamu yaumu ljuma okubanga tusiba olunaku lwejjuma, nsubira ffenna wano bali wano teri asiba olunaku lwejjuma, nga jjuma nga kiri empute bwe kityo tetumulinawo wano, ng'olwagaza ki? Wabarakallahu fikum. Tudde we twakoma. نعم حديث يا عائشة. بسم الله الرحمن الرحيم. عن عائشة رضي الله عنها قالت كان النبي صلى الله عليه وسلم يعجبه التيمم في تنحره وترجله وظهوره وفي شأنه كله. أي تعرف ماما عائشة مولى أبو بكر الصديق مشرى النبي صلى الله عليه وسلم ما بقى nga twamwogerako ebimukwatako n'ebisagira kwerabira byoterabiranga nti yayingira obufumbo nga muto, yayingira obufumbo nga muto, naye ekyo kyeyawulidde ku nabbi sallallahu alayhi wa sallama, yamuwasa ne bamuwowa naye nga tannakutuuka kubeera n'abaami, namuwa ekisulo kye era namuteramu buli kimu ekikola maka ge ng'omukyala, n'abeera mu nnyumba eyo mpaka lwe yafuuka omukyala. Bw'amala ofuuka omukyala n'agenda ewa nnyina Ummu Roman, bamuyitanga mama wa Aisha, n'amugamba nti njagala kumanya lwaki nabbi sallallahu alayhi wa sallama tayingira mu kisenge kyange. Kakati Ummu Roman n'alaba bba Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, n'amutegeeza nti omwana yazze wano n'agamba nti omukulu tagenda mu bedroom ye. Kakati then Abubakar n'alyoka atuusa message ewa nabbi sallallahu alayhi wa sallama, kyomwana yabadde eka n'ayogera bwati ne bwati, nabbi n'amanya kati bedroom erabika etuuse. Eyo nno enkola ey'empisa, si kumulagamu okukola gagambo, kukubawo gagambo ganene wemulono n'oli eddala abavubuka b'ennaku zino awasala tamanyi bwe boogera na nazaala, tamanyi bwe boogera na sezaala we, amukubiddewo agagambo. Empisa kikulu, empisa kikulu nnyo okumanya butya bwolina okweyisa. Ebigambo bitandikira wa, bikoma wa? Naye ate oluvannyuma nabbi naafa sallallahu alayhi wa sallama nga Aisha alina emyaka 18, ate jjukira nti bakyala ba nabbi tebawasibwa, baba bakyala be mu duniya n'akhira. وما كان لكم أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا إن ذلكم كان عند الله عظيما. وصحابتك بتاندا غني مو سبا شاد بين غما زو كفا وغما مسانغ منين ما سوغا الله الله بغانا مسو قران سور الاحزاب تكبتاندا غا مو سبا شاد بين غما زو كفا أبدا ولوبيريدا. Aisha yafiira ku myaka 58 egy'obukulu, kiba kitegeeza yaddamu nawangala emyaka 40, naye egyo gyonna emyaka 40 tolowoozangako ng'abalabi b'obusiraamu. Kale olaba mwana mukazi wattu yabonaabona n'omukwano kakati abyabo omubiri we yali muntu olina omusaayi, egyo emyaka gyonna yagimala mu kugaba yirimu nga bamubuuza ebibuuzo n'addamu. Okusooka yaddangamu ebibuuzo ng'ali mabega wa kateni, then bwe yagwa embugubugu ne kateni n'evaawo nga nti akaddi radiyallahu anha. Era ky'ova olaba arankingibwa namba 7 mu basahaba abakyasinze okusomesa yirimu, omukaaga baami kuliko omukyala omu yekka ya Aisha, nga bakulemberwa Abi Hurayra Abdurahman bunu Sakhar ye namba 1, naye bonna baami kuliko omukyala ogu
yasomesa nnyo nnyo era teyadaagako ng'abalabi b'obusiraamu n'abasiraamu bennyini abatatudde kusoma bwebagenda bwebogerera ebigambo obutasoma bannange kitawaanya ate wekitawaanyize ennyo kwe kudda ku nsonga n'olaganga agimanyi n'ogyogerera nga togimanyi bagamba nti kakati abasajja batuleetera wano kalica ya Saudi kalica ya Kiwarabu okwebuutikira omukyala mu gabuyibuyi eri nfuufu nnyingi kyoba besaanikira ebyo birevu ebyeri eri mu Asia kalica yaabwe ya kirevu era kati zino hadisi zonna ze batusomesa zino kalica zaazirwa kalica yabawarabu Allahu akbar Allah ayina obuyinza kano kawulirize Allah yaddira irimu eya hadithi ng'abagikunganya sibaawo kati oyinza otugamba nti gweoyinza okugenda notandika okunoonya kalica yabadinka ogiwandiika ogyagaza ki Imamu al-Bukhari ava Uzbekistan mu Russia kabaka w'okuwandika irimu ya hadithi kati yali anoonya ki ku kalica yali anoonya ddiini Imamu Muslimu musajja mu Iran ava Naisaburi mu ggwanga lya Iran nga ki ekintu ola ku kalica yabadinka njagaza ki eno ddiini nga nagenze kumenyera Ibn Taymiya Damascus mu Siria Imamu Nawawi Damascus mu Siria Imamu Ahmada ava Iraq kyajjamu awe Baghdad akati nga bafaaki ne kalica yawali e Makka awo Madiina bajagazaaki eno yali ddiini kiba kitegeezebwa naboogera ebigambo tamanyi byayogera eri si kalica y'abawarabu kalica yaliwo nabbi n'agidibya sallallahu alaihi wasallam ekyokulabirako omukyala we yafirwa ng'omwami mubawarabu awo e Makka ng'abeera agenda kusula mu keegi kakeegi k'embwa okumala omwaka mulamba nga tanaaba teyeesiga kizigo omusajja akufaako atya wenebisiraani sula eri omwaka bwe gwaggwangako nga bamuleetera obusa bw'eŋŋamiya nga bwesaaba byonna omubiri kati nga bamuwa amazzi ng'anaaba nga baleeta engoye n'ebizigo naye kyaba nga kizibu nnyo okugenda mu punishment eyo n'owona baafiirangayo nabbi bwe yajja n'abagamba nti aa walladhina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa hashira si mwaka mulamba myezi ena nnaku kumi mukyala nga afidde omwami nti myezi ena nnaku meka ate kyagenda mu keegi aa temukuluusanya nga kisolo n'abasuuza kalica balina ate yaabwe temanyina yaffe bali batemu batemu nnyo bwe yagendanga mu mbeera ezo era buli maka gabangako keegi bagenda mu mwezi ng'agenda mu keegi ye tasula nabo talya nabo bamutwalira mmere ku ssowaani ng'era embwa bw'ogiraba eri ku keegi bamala okuteera nalokaa kumaweeno mu nnyumba ennene nabiraga nti aa byonna ajife tubere naye tewali buzibu talina buzibu mumuleke just omwami tagenda wa mwami wekyo kyokka n'eswala tasaala yagenda abasuuza kalica egyegi mpola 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 nga wasimye ku kalica zaabwe webatenda baali batemu kalica zaaliyo nazibasuuza naleeta eddiini ate ffe eddiini gye tuyagala okuyita kiki aa esi kalica eyo ddiini era yerimu obuntu bulamu yerimu embeera z'obuntu kakati googa nti mukyala womwagala nnyo ng'ate ali mu keegi eri enkuba etonya gwoli eno mutegula ezo embeera za buntu gwe kenyini otugende nti omukyala omwagala ebitagambye era switi haati wandi wano ku mutima ali muki mbu yagenze mu mwezi kale nno okwogera ebigambo nga situbimanyi nakyo kya mutawaana nga tunaakwogera ku nsonga oba togimanyi sirika tiwali musango Aisha atugamba nti kaana nabiyu sallallahu alaihi wasallama yujibuhu tayammunu fi tanaulihi
وترجله وظهوره وفي شأنه كله إنه حديث لغا أقول بزم سيد يديو نقوم برزونا إلى النبي صلى الله عليه وسلم كان يؤجبه يعني يحب التيامون وكتاني كان سيد يديو نقوم برزونا في تنعوله النعل ينغت يبوت يويت النعل نيو يدينغا ينبال أنغتو صلى الله عليه وسلم ngasoka kuguru kwa dio watarajuli hii kombing kusendizwe mviti ngasoka saidi yachi watarajuli hii kusendula mviti ngasoka saidi yachi ya dio naluka agenda angazi zako paka kujakono wafi tuhuri hii ni mkwetu kuzako kuna ni kwa kuna bajanaba asuka kusaidi ya dio Nyokuwa kufuna uzu, asuka saidi ya diyo, wafisha ni hii kule. Nimbira zizo na ya kule mbizanga diyo. Okujako, wajala yini, ngatatu laga kono. Katingebi okwe tukuza. Atulaga ate kono. Nukufume manyu mchigo kono. Kwanga, biyajamwe biya kono ya bitulaga. Wafisha ni hii kule. Mumbira zizo na zona wano ya rita kwa ujumula. Yona. Katina damu na asikamu, ngawe tujio kulaba maso, te atewa wanu wakono, atewa wanu wakono, atewa wanu wakono. Echile sa hadithi ino mchitabu cha wuzu, wa manyenti wofu na wuzu, juki nantiwa sahaba bali mantuba pia, intuwa vigwa mbukuru. Baigenti wuzu, usuka saidi ya diwa guwa mkono, usuka guwadio na uzako wakono. Vakufa vakuzenga tuliba silamu, oride chidi otomatiki ndiwa wofu na wuzu, mkono guwadio kukulachi. Niyaba bigudde mu bukuru bakya nkalana kakala nira bila nasuka guno naluka zako guno kubanga bigudde mu mbuchi atenga bashaba basinga babigwa mu bantu bakuru gusime uzo bade mu uzo kuvanga olikato kati kyali kiri ku plate kuri kitambula kutambuzi chokka guno le buddako mu mutwe bigere zira kushigere chatyo nsimbe yoko nonga uzo ewette kubanga oludde mu chikola Bali baiga mbukuru. Na agala baigirizi. Sallallahu alayhi wa sallam. Tuwa fi tuhuri hii. No kwe tukuza kwe kuna. Sallallahu alayhi wa sallam. Hatta ni kumufu. Ilani yiwe tuwa tumunaza. Nabiya ganti abna'na bima yaminiha. Mutanikile kusaidi ya. Ezadjo. Saidi zone ezadjo zemba msoka. Damu hadithi. Yujibuhu ekigambo ajibu kigeza kwewunya mu lulimi oluwarabu naye ate olowe ekijja nga kigeza kwagala ekigambo yujibu olowe ekijja mu nfunda nyingi nga kitegeeza okwagala ensonga yonna gy'oba oyagadde ebijja kutumala leero katumala ofuna okwazina inshallah tugendeko mu bibuuzo na حي على الفلاح
نعم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. بوجود زيتي وعمرة وصلاة إشمامية. هي بولي حديث نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن القزع. القزع okusala enviiri nga tezenkanankana mu mbeera zonna oba nga zawano zolwo zenyimpi ng'eno nyingi oba ng'ezeeno zenyimpi zino nyingi oba kasita zibanga enviiri zo tezenkana ku mutwe saidi yonna yonna we ziba zijidde nabye yakiziyiza kubanga si kyampisa si mbeera ya buntu bulamu embeera eba eraga nti eyo olina obuzibu ku bwongo yakigaana sallallahu alaihi wasallam. Naam. Imam. Era waba muntu ng'ali bwatyo ne bwoba nga gwe omwana wo oze mu bantu okulagayo omwana wo mu bantu ng'omulagayo ng'ayambadde enviiri bajyaga nti omusajja yakula atya omwana yamwononekako dda daba omuntu oyo kufaanana. Naam. Imam, okumagamaga muswala kirambula kitya? Okumagamaga muswala kirimu emiteeko esatu. Waliwo omuteeko ogukendeeza essala, n'obeerawo n'omuteeko nga guttira ddala essala n'oba nga tusadde. Waliwo okumagamaga okw'amaaso nga omutwe tegwenyeenya ne bodi, ng'amaaso ge gatambula gokka. Ne wabaawo okumagamaga nga n'omutwe gumuvinga. Ebyo ebibiri bikendeeza essala, naye kasita bodi eva mu kibula. Bodi kasita emuvinga bweti kubanga kati wano mba solekedde kibula ekyo kitta essala ebigabiga bino kasita biva mu kibula ne bitambula kubanga oli agira ensingo neggwayo ne bodi negirako kati bodi bwemuvinga ekyo kitta essala biri bigikendeeza ddala nno kubanga bwe womagamaga oluzinga concentration ku kyoliko hatta omusomi wa Quran nga nasumira akaseera kawanvu abakwata bamugamba nti atule ku kisenge atule wano nga niwaliwo kisenge obwongo obeere mu kifo kimu bw'atuula nga bwongo bugenda nalaba bayiseewo eri ate gundi akola kyawo naki obwongo nga bugaziwa tasobola kukola kino nakigusa takiwa budde kubanga bulengeralengera oba enkoko eyiseewo ate yaani eyo ndaba ng'empanga kati obwo obugyamu obwo butawanya obwongo naye bwagira bwati nga waliwo kisenge bubeera wamu kati eswala emagamaga zaayo zonna tezikubirizibwa tuzeesambe. Naam. Nsoma ebintu naye mbyerabira era sibikwata kole ntya? Oyinza okuba nga waliwo amazambi ge weebagala weetunuulire enkolagana yo ne Allah tabaraka wa taala ekyo kimu ekyokubiri yongera okubiddingana kendeeza ekitundu ky'okwata kibeere kitonotono tokwata kinene kendeeza ekitundu kibeere kitono bw'omala okikwata olwekugende ku kiddako toyongera kitundu kipya ng'ekikadi tonnakakasa nti kitudde mu bwongo then bw'onoogenda ng'olwawo bwongo bujja kusumulukuka omanyire okukwata kubanga mu kusooka bigaana osooka n'okukwata ne bigaana n'okukwata ne bigaana n'obiddiŋŋana tayimu n'etuuka obwongo ne butandika okutagguluka mpola kati butandika okutagguluka nebutandika okukwata nebitandika okutuulayo naye tukwata bingi sooka katono okukwata ejjuzo emu nga mweri bulungi nnyo nga nywevu mu mutwe kisinga okukwata ejjuzo ekkumi nga tewali n'emu gyoggusa nga tosobola kuyimirirawo n'osoma ejjuzo naba n'ogisa wali nga tolina wotunudde naye ng'oga olina kkumi ono ayina emu nga ye akisobola takumanyi okukwata ate ono ayina emu nga yonna etuddewo bulungi yana n'emikisa okwongerako ey'okubiri n'etuula ono lwaki tayimu etuuka n'anafuwa bintu tebituulamu ngeno kugira bwenti temuli
Ate Allah yakula Qur'an. Erimu emiteeko. Bw'okwata time etuuka nga owerabira bwerabizi kyokka. Nga ne bwosaze Maghrib balina okujjukiza. Era basingawo bagwamu amaanyi ku stage eyo. Eyo stage tekutiisanga. Kugenda mu maaso ate time ejatuuka naye eveewo. Bw'omala okukwata ne weeta emyaka egi esatu olutandika okwerabira ebitagambika. Kuba bintu binakwata byalagawo. Tekutiisanga stage eyo. Wesigala nga sidemerako. Time ejatuuka naye stage ogiyiteko ate otandika okusoma ng'osobola okusoma Suratul Hajj. Papula tan n'ogissa wali nga bakujjukiza mu bagumu b'ebiri oba obutakujjukiza naye nga luli nga oluyingira olupapula layini bbiri ssatu nga bakujjukiza layini bbiri ssatu nga bakujjukiza ate n'okujjukiza si kamogo kubanga oli muntu ne nabbi sallallahu alayhi wa sallam yagisomako ko mu surati Rum faltabasa alayhi alqiraa aya neziyingiragana nezimulema okutaggulula ate nga kweyakka nezimulema ne batya okumujjukiza sallallahu alayhi wa sallam nga nigwejjukiza gwe gwanyi esira bwe yaggwa n'ababuuza nti maama na akum antaftahuli kiki yabaganya okunzigulirawo nga lwe amuulaba ebintu byeggadde maama na akum antaftahuli bakita mas'alatu lfatihi ala al imam okugulirawo imaamu nga byeggadde yamugamba nti ya rasulallah nga nyakwenganga baali bamutya sallallah Qur'an yakakugwe gwogitusomeseza buli kimu kati bwekibanga naye oyo kulevunga kwali sallallah sallam yalinga asobola okusoma ebyo ne bimutuukako olwoffe ababeera mu kulaba firimu kikomando firimu bweggwako ng'omupiira gutandika omupiira bwe guggwako katandika butandisi tusulira ddala ku TV kale ekireeta okuba nti omuntu akwata nga yeerabira tebituulamu oluusi mazambi oluusi amakuba g'okukwata tagamanyi bulungi kintu kyakuyimba twabiranga emadiina eyo naye duniya eno nga tukwata hadithi ngaolaba abantu bayisiŋŋanya mu compawundi onadde eno ofuna akafoko kavangawo ne wali nga w'ogenda bwodda ogenda oli ku hadithi egi oyimba nnyimbe kale ate nga ono waliwo akusalamu naye adde eno bw'ati mu compawundi nga muyisiŋŋanya buki kugiyimba biidhinihi tabaraka wa taala ekintu kyonna buli wokiwa obudde time etuuka nekijja mu bulamu bwo kasita okyesibako kigamba nti wai musajja nga nnemeddeko ntadde naffe twagala irimu tuleme nze neewunya abaseeka bange abamu mikwano gyaffe ffe twagala olaba efirimu ne tivi bakutwale mu ddalasa osunsumule amasiala gotasomye gwotawadde budde emboozi ne situulu bye twagala tuveeko tugende ku muzindalo mudalasa ku sande akunkumuka irimu bakulimba tekisoboka era anaakunkumuka irimu alina kusooka kuteeka eri budde bungi nnyo ebintu byakuwa budde so sigiramu katono bwoti ojje ku muzindalo tekisoboka era ogenda okulaba bwoti nga naye kennyini abituwa agatta bigatte omulaba bwoti nga abigattira awo ku muzindalo ogati lwakuba tiwekyakikolera katugendera awo naye maama ng'omulaba bikola ki agattira awo nam obusiraamu bunta okubaako kyenkola omuntu alyazamayiza bwekuba tebunta nkoleki bukuta okubaako kyomukola ng'omusonyiwa era allah atugamba nti wa intaafu aqrabu littaqwa abo bonna abakoze ebyo okubasonyiwa kyekiraga nti mutima gwe mulimu okutya allah wa inkaana dhu usratin fanadhiratun ila maisara bwabanga akulyazamanyiza akasente ng'olinawo muleke musonyiwe mutunulire ku saidi y'omwanguyiza era omuyita omugende nti ekkumi liriri mbadde nkubanja ndikusonyiye kubanga oluusi abantu abamu bw'omuwola ne zimulema ate afuuka mulabewo n'okukukonjera mubi nnyo oyo era nze mbeewunya mwogera naye mutya kumba mubanja kati okuggyawo obulabe obwo muyita omugende nti ekkumi alhamdulillah tuli baluganda nali basiraamu ndikusonyiye
فإن كان ذو عسرة فناظرة إلى ميسرة وبانغو بدو إنه كسنت كقولي لابانا كاونغي كان رينت نكفيز ونبو مسونيوه أو مسونيوه ناتي الله نابو الزاتي ملايني دالا أو بسيام بوغوتا مكو مسونيوه مكو مغامبانتي مكسوني بانجا سوساتي كمتو على we wananga nyoto wala muno mu police mu police makomera asalinga tena wuzu jamaa asalinga tena wuzu kuanga tu mukuyingira yo changu na yo kufuruma yo we wananga nyo kuanga lebi sire bisinga sente za fesi bilioni na bilioni cheba ubamba nja bilioni bitano alirida heyo kusente ba fimu manyi asatu wa kakadde kakadde kitundu era bwe bwafu butusobola basajja banaku niyo tebukutwaza munno musajja musiraamu mukyala musiraamu asalinga talina wuzo eswala naddala eswala eyo bula mitwalo asatu Allah ajja kuleeta endala ezo sente emitwalo asatu yazikuwoziwola oyo akyaliwo ye Allah waali ekyokuyita ggwamu bandi baduga nti kakati naazijjawo endala eyazikuwa avuddewo oba aweddemu agwamu ولله خزائن السماوات والارض اما وانك قلنا غشاري غجدي يا غالينا تنطول وكوك بغغغ غالينا جا توندا ايش بوشتيكا من تشفوباتشو ان شاء الله تشفوباتشو تشجا كوغلاو ومسونيوي علي تندا تجيندي نعم نعم فاسجا مفاكا يفتيزو اوكينديزا اوكيندي اوكينديزا انغوي سيكوتيما Naam. Abakyala tezina buzibu. Era bibaki mbuuza sallallahu alayhi wa sallam nti engoye zikweya nnyo ne zituddugalako ne zifuna n'obukyafu. Oluusi ayise mbifo abantu gye bakunkumuddeyo bamaliddeyo ebyetaago ebinene. Agamba nti tewali buzibu. Bwe kinaaba kibaddewo naayita mu kifongo ekyo then ajja yite wali watukula watukuze wali naye ekyo kitegeeza ate kuyita mu bukyafu ng'abulaba ekyo kijja accidentally singa engoye ze ziba zikweyeza naayita ewakyafu nga talabyewo naye waba alabyewo yeewale okuyitawo oba waliwo short call oba long call yeewale oba azikwateko engoye ze olw'okuyitawo naye singa accidentally zikweyeza mu ebyo ebikyafu zijja kweya ni watukula wali watukula watukuze wano naye omukyala yalina kweyisa ngoye ze ate omwami alina situla wallahu alam naam tulina omwami atusaaza ngaiva mukyaleewo naye mwekisibwa bigugu buli lwajja okutusaaza aba yenna ajjudde enduuyo kirangulwa kitya eky'okusaagira emabega we Allah tugamba mu Qur'an ya bani Adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin binadam bugenda okusala weundeko ebikako bulungi ogenda maso ga rabbul alamin omulezi w'ebitonde byonna eyo aya Allah tulaga atugana okujja mu sala nga tufunulanga bwe twagala basigalangi bamakanika bi ovulo otekeddwa okubanga weewundako olabikeko bulungi ogenda kuyimirira mu maaso ga Allah tabaraka wataala tuyinza kugenda wa general manager ng'oyambadde bw'otyo tuyinza kugenda wa principal wa ssomero ng'oyambadde bintu ebityo lwaki mu maaso ga Allah olabika bw'otyo ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjid aya inda kulli sala mba mugenda ku muzikiti buli sala mulabikeko bulungi era nga mukulabika obulungi mulimu obuteesittazana banno olusu wezi ku muzikiti ate banno basanga obuzibu ate kati wuyo naye imaamu abantu omuntu anaakulembera abantu mu swala bateekeddwa okuba nga emitima gyabwe gitebenkera naye mu nyambala nenneeyisa yennyini kyosinga nti ate ekikulu si oyo azannya amatatu oyo nze omutima wange tegutebenkera ng'atusaaza aveeyo taddayo tusaaze abira muzirudo te aveeyo oza emakka olaba makka aba basajja basudeyisi bashudeyimu balwa ku bwa imaamu
balwako nnyo kati abasinga mu babazadde oyo yajja ku 82 najja ku bwayuma nakati mwetu 8 kuzaalyo Shuleimu yajja 92 awe wati ku lwaki basikuliniinga ku P6 yalina efujjo yabbirako ku sigala ne woba osoma Quran ensi yonna neyimirira ne bajja kukizuula nti ku P7 yabbirako ku sigala tosaaza Makka ku Kaaba ku lwaki anti ojja kuba okyasaaza bajja kumanyi nti ani kikundi oyo mutemumanyi namumanya mumubuuze nsi nzinasoma naye ng'asaaza ani oyo baagala baleeta omuntu nga nabasoma naye nti ha wallahi kaali kasajja fetwasomanga nako naye kaali kasajja nga kasajja ka Mungu era balonda nti oyo abeere imaamu baalonda nnyo so si nti mmwe nze mujjemba nnyonnyole ku sinya 3 mujjemba nnyonnyole bye twakolanga ku lwaki omuntu atebenkera mutima kati n'ezo engoye zenkyafu Baganda baffe bakola emirimu emizibuzibu muteekewo engoye ezesala tetugaana kukola obuseera mutukwiza okukola tulina okukola tuteekewo engoye ezesala hati era obuseeramu bugaziwa paka ku levo nti bwobanga olina obuzibu ng'olina olusu olukuvaamu si lulungi oyo jama tujjame muvaako anti ajja taataaganya bali mu masigiti eswera za bano bonna azitte bazimubanje ku kiyama basala ennyindo baziwese bati badde bakutte kuno nfa gyokuteeka wano omukono atadde wa batalina mirembe musala bwoba omuli wano alakutunula ena ati tajja tunula mu kibula eswera zino zonna ozitte kati okulabika obulungi naye nno okulabika obulungi kusinziira kubanga okulabika obulungi okwa biliyoniya mu ngoye ze kwe kulala CF fetuyembo lya ngoye za 15 wali mu owino basi natugenda ku muzikiti zezaffe zetulina zetusobola naye khudhu zinatakum bwe tugamba khudhu zinatakum wewundeko saate okwewunda okwekikyala neyeetona nawanika ku liiso nayiwako pawuda omusajja era kwonooneka okwewunda okwekyami kibategeeza so saate baatugambye nti olina okwewunda ngugenda mu muzikiti okwewunda okwaffe kumanyikiddwa sikuba kuwanvu nnyo nam obusika muzimu ku mawani ol earth ebiremesa okusika ikhtilafu ddiini eddiini okubanga zaawukana kaakati mukaddo oba yafa tasiramuse tosikira maali ye era nga naye watasika eno nabbi yatugamba sallallahu alayhi wasallama la yarithu lmusilimu lkafir wala lkafiru lmusilim omusiraamu tasikira atali musiraamu n'atali musiraamu tasikira musiraamu kasita eddiini zaawukana tetusika tusanze ku bavubuka bangi najja nagamba kitange alina ente nyingi baadi bampateko ente 10 naye nalinaba embeera gye ndimu wallahi sina wadde 10 ku Kampala kuno obusente buli mbwetaaga kati waliwo brother yaddagala azimpeemu sente waliwo babasaidize eyo wansi mu nte ente ezo ziri wano twagenze ozigabanagabana nga ogwenako ente 10 oba tozaagala katukubeemu sente naye nga sente nyingi zibamuwa n'omugandi kakati ate ebino ebigambo bya nnabbi tugenda bikola tutya sallallahu alayhi wasallam ebigambo bya nnabbi bino tugenda bikola tutya gwe tosika eri kya nti nsiganye mbitegedde sina kusika naye nina kiki obwetaavu ndi mukazigo kamu akafaliso kali ku ttaka ojja paka sampula nga jaleeta genda opakase kubanga n'oli kitawo gw'osikira abadde n'ezi nti bagga yatandika nazo wangi bakitaffe batandika balina n'azaalamu mwenna n'akola ebyo byonna genda otandike kingidomu eyiyo ojja kukola inshaallah yasonyolera ku kyannabbi sallallahu alayhi wasallama innahu man yattaqi wa yasbir fa inna allaha la yudhimu ajra almuhsinin yenna agumiikiriza naye atya allah n'oguma empeera yo allah tajja gibuza ejja kulabika fi dduniya wal akhira wano ku dduniya ajja gikulaga ne ku akhira naam ekibuzo ekisembayo sebo
she has du'as that came from settling debts. Debts, entende? Bagata deti. Over debit. Debit, deti. Byonna. Ani agambye byonna. Amabanja zezimu programu ennene era bwe tunula ne mu Quran aya esinga okuba empanvu eyogera ku ki ku bbanja ate nno tulanga ag'okusaaga amabanja kubanga kizibu omwanaddamu okuwangala nga talina maki mabanja ate nno b'osinga okwegomba banvuga mu motoka manene weegombera bwereere babanja abo amabanja ge ne bagakwasaamu wiiki emu oyinza okugimala yonna nga tiweebase just 1 week ne bagakwasaamu nti gaago manene nnyo abanaku fe tutera okuba nga tulina amabanja nga naga olinawo agakasanvu akagaga kiriniki oli bajanjabidde omwana nga katini bansingi 7-5 zibajanjabire omwana genda kanoonya waliwo kuba ekyapati ozitunda ezitwaliwo naye abo abantu abasinga amabanja banja sijja kusaaga era lirisinga n'okutwala n'okuba ne aya ennene mu Quran etudde ku lupapula lulamba eriko yokka ayatu ddayin ya ayuha allazina amanu idha tadayantum bidayinin ila ajalin musamma abange mu abakkiriza bwe mbanga muwolaŋŋanya ebbanja lyonna nga mulonze ne piriyodi fakutubu muwandiike ebbanja sirya kusaaga hatta nabbi sallallahu alayhi wasallam baayitanga mayiti ng'abuuza otalina mabanja bwe yalinga alina amabanja ngadde ebbali tasaalira bbanja ne bamujahidini abafidde mu ntalo zeddiini baba bafuuse kilaasi nnene babeera bajulizi ebbanja lisigalawo ebbanja lisigalawo byonna byonna lla bimugjako naye nanyini bbanja mpozi nga yalimuzonyi yennyini ekitali ekyo kiyama ajja kutuuka wali nti oyalagawa alina etaanu gyange wakiteekebwa ti ebbanja terisaaga tusalla tusaasire yarabbi ate nga kizibu okuwangaala nga tulina amabanja kubanga ebintu bijja ne byekwata ate nga bya mugaso eri obulamu bwo noyagala obiseseetule n'osooka olya ku bbanja wano duwa ki kusaba allah tabaraka wataala atwanguyize isookera ddala tuleme kuba na kuyitiriza amabanja abavuka b'ennaku zina beewola asooka niyeewola entono n'aziza niyeewola entono n'aziza kati n'ojja omuteekamu obwesigwe n'agenda yeewola ennyingi taddayo kulabikako kubanga obadde otira omuwa n'azza kumba alina kategaawo azimba trust kati walaba enywedde najja emiliyoni 5 noonoonya masuhaba nga alabikako ekyo si kirungi amabanja kusaba allah kusalako ekiro osibeko monday ne thursday n'okuba nga oli mukozi nnyo insha allah allah ajja gatugirawo tumaliriza nga enkya abalamazi baffe bonna abatukiikiridde mu ggwanga erya saudi arabia bali mu lusenyu kati mina wetwogerera kati bali mina emikolo gya hijja gitambula gitandise leero then enkya bagenda mu lusenyu arafa naffe tugenda beegattako nga tusiiba yaumu arafa biyaunihi tabaraka wataala nabbi yatugamba nti okusiba yaumu arafa tukafiru sanati lmaadiya wasanati lqadima allah akusonyiwa amazambi g'omwaka oguyise n'ogujja naye amatono sa manene amatono si muntu kugenda mubikola byakwetambuze busegu bukaba n'atayiminga yaumuarafa egi nagamba mubiwedde eba tekyali ddiini abafuse drama genda bbe atta abantu alyaza amanye atemule atayiminge kiki aloze mubiwedde amatono kabair tezenyeenya ziri njazi olwazi omuyaga gulunyeenya olwazi omuyaga gunyeenya bukolakola na butiititi kati yaumu arafa eseseetula buzambi butonotono buno naye ga kabair tewali na kibaawo lisigala lyonna lituutidde liti rabbana atina fi dduniya hasana wa fi lakhirati hasana wa qina adhaba annar
اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير ما زكاها أنت وليها مولاها وصل اللهم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم والسلام عليكم